n'okulemerako bikulu. Ekintu kye bayita okulemerako tewaliiwo kintu kikisinga. Ojja kwebuuza lwaki? Ekirabo tekisinga kulemerako kubanga nsanze banja balina ebirabo nga baabivaako ne balemwa. Obuyivu tebusinga kulemerako kubanga nsanze banja abayivu wabula nga bali awo embeera yabadibya. Kale ekintu kulemerako kintu kikulu. Mu Japan eyo waliwo ekitebe kya train kye bayita Shibuya train station. Waalingawo omusajja yali professor mulamba mu university emu nga bamuyitanga professor Ueno nga ave uwe n'embwa ye n'emwolekera n'emukomya ku train station n'alinnya train n'agenda okusomesa. Embwa eyo yamuwolekeranga buli ku makya n'abantu ne bakimanyiira nti embwa emuwolekera. Era olweggulo bwe zaatuukanga ssaawa 10 ez'okudda embwa yakomangawo n'erinda mukama waayo. Yakikola emyaka wabula lwakya lumu omusajja oyo bambi yali atudde mu kibiina asomesa n'afuna heart attack. Bwatyo n'agwa wansi ekiguo era n'afa teyadda. Olweggulo nga lutuuse embwa eyo yajja n'erinda mukama waayo teyadda era abo bwaziba n'egenda. Ku makya nedda n'etuula awo n'emulinda bwe bwaziba n'egenda teyadda kubanga yali amaze okufa. Naye embwa yalinda mukama waayo emyaka 9 ng'ekola ekintu kye kimu ekeera n'ejja n'emulinda n'eddayo okutuusa ekiseera ekyatuuka embwa ng'ebeerera ddala awo erinda mukama waayo teyadda. Ebiro byayita byagenda biyita abantu ne batandika n'okugiwandiikako mu mpapula z'amawulire. Era waliwo omuyizi omu eyali omuyizi wa professor oyo eyajja n'anoonyereza nnyo ku lugero olwo n'aluwandika ne lufuluma mumawulire ne lufuuka lw'amaanyi. Embwa eyo ne batandika okugiwa emmere n'okugirabirira okutuusa ekiseera lwe yakaddiwa n'efa. Bw'efa ku train station eyo Shibuya train station ne bakolawo n'ekibumbe ky'embwa eyo okujjukiza abantu nti baagiyitanga Hachiko the waiting dog, embwa eyalinda n'egumiikiriza emyaka 9 ng'erinda mukama waayo. Era ne bajjamu n'amasomo ge babuulira abaana abajapani okuviira ddala wansi ag'obugumiikiriza n'okuwewaayo mu ekyo ky'oba okola. Njagala okukubuuza obanga embwa esobola okulinda emyaka 9 ate ggwe nange tusobola kugumiikiriza kyenkana ki? Nnyo obulamu olumu bukaluba era mmanyi obiseera ebimu ebintu bigaana naye oli mugumiikiriza kyenkana ki? Era weeteeseteese kugumiikiriza kyenkana ki? Obugumiikiriza wano batugamba nti emmese empangaazi yerya ku ddiba lya kkapa era ne batugamba eby'omukodo biriibwa mugumiikiriza. Ebintu byonna kasita otegeera gy'olaga gumiikiriza weeweeyo okole n'okwagala mulungiza tugamba nti do your work so well that no man living or no man dead or no man yet to be born can do it any better. Kola omulimu gwo nga tewali musajja asobola kugukola nga bw'ogukola wadde azaaliddwa aliwo oba oyo ali okumpi okuzaalibwa. Gumiikiriza okugumiikiriza mulimu obuwanguzi.